Mugamba mutya mwenna abali ku channel ya Faith wa Chaiti, Chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugende maso no jegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video. Olunaku olwaleero waliwo omwami yasabye eddagala lyasobola okukozesa n'aba ng'agenda ebweru mu bwangu. Wansabye eddagala nti eddagala ki lyensobola okukozesa n'embeera nga ngenda ebweru okuba ekyeyo mu bwangu. Kyenjagadde okuddamu gwe yabadde ansaba eddagala erisobola okuyamba okugenda ebweru. Kyenjagadde okuddamu eddagala erigenda okuyamba ly'eddagala eryo ly'osobola okunaabako okweggyako ebyo ebisobola okulemesa okubeera ng'ebintu byo nga bikolebwako mangu. Naye ng'ekyamazima kino kikubuulira banno emitendera gye bayitamu nga bagenda naawe gy'oteekeddwa okuyitamu gwe alowooza nti eddagala lijja kuyamba okugenda ebweru amangu. Nedda banno abo b'olaba emitendera gye bakola gye bayitamu naawe oteekeddwa ogiyitamu. Bwe bagamba nti mulina okweta ebbaluwa y'eddwaliro naawe olina ogireeta. Ekikulu kya byonna kubeera nga oli wa mukisa. Singa mubeera nga muli abaana 5 oba abaana 10 ne babeera nga ne balondamu abaana 30 mu abo n'obeera nga yeggwe akulembedde oba gwe nnamba 5 oba nnamba 10 mu abo be balonzeemu, ky'ova olaba nti bajja kugamba nti abula abo ba mukisa be basoose okulondamu ne bagenda. Kati n'olwekyo oteekeddwa kunoonya ddagala eryo eriba lijja okuyamba okubeera nga otangaza emikisa gyo n'okweggyako ebyo ebisiraana ebintu ntu ebyo bitali birungi. N'olwekyo ly'eddagala ly'olina okunoonya n'onaabako era eddagala eryo osobola ddi enoonyeza ggwe kennyini. Naye nga ekyamazima ky'enjagala obbabuulira mmwe mwenna abalina obuzibu obwo obw'okubeera nga olowooza nti kanoonya eddagala nsobola okugenda ebweru amangu, nedda olina kuyita mu mitendera gye bayitamu. Olina kubeera ng'oli muntu wa mukisa, ng'oli mukyala wa mukisa, ng'oli mwami wa mukisa. Kuba ojja kusanga omuntu ng'ajja kukola ku bintu eby'okugenda ebweru banne baakoze nabo banne bagende nga ye akyasigalidde wano mu Uganda. Ebiseera ebisinga obeera olina kubeera ng'onaaba ku ddagala eryo erikuggyako ebyo ebikulemesa okubeera ng'ebintu byo bigenda mu maaso. Eddagala ly'oteekeddwa okunaaba era lyeryo bulijjo lyenjijambabuulira njagadde ndibaddiremu wano mugenda kuba muliwulira bulungi nnyo. Mpeera ng'onaaba ku ddagala ddala bwe kasita omanya nti mu butuufu mpulira njagala kugenda ku kyeyo kukola. Ekyamazima kino kankibabuulire buliwo ofuna ekirowoozo n'owulira nti mu butuufu mpulira njagala kugendako bweru kukola njagala kugenda kukuba ku kyeyo, kyandibadde kikulu nnyo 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 n'osooka n'onaaba ku ddagala eryo eryambulula wamu n'ery'emikisa. Bwe kityo bwe kiri kikulu nnyo afazali ogendeko mu kyalo ogambe mamiwo bajjajjaawo baani tinnogera ku ddagala nnaabeko onaabeko emirundi ng'ebiri nga tonnava mu Uganda. Kijja kuyamba okubeera nga weggyako ebyo bisobola okulemesa okugenda mu maaso. By'olina okweggyako bye bino by'obeera weggyako oba by'obeera olina okwegobako. Olina okwegobako ebisiraani, weegobeko olutwe, weegobeko ebipali, weegobeko obutaagalibwa, weegobeko okufiirizibwa, weegobeko n'omudibo. Ebintu ebyo by'olina okwegobako nga tonnagenda kubeera ng'okola ku bintu byo, beera ng'onaaba ku ddagala. Ojja kuba kikuyamba, ojja kuba oyanguyibwa okugenda gy'oyagala okugenda. Kati kye nkusaba, funa eddagala lino eryambulula, funa amazzi ga mukoka kafune bulungi, ofune akambula, oba olunyereketo, ofune olukandwa, ofune omunnyu, ofune omulamula, ofune n'akazunzanjuki. Bifune wamu, bigatte wamu. Mazzi ga mukoka, akambula, olukandwa, omunnyu, ofune omulamula, ofune n'akazunzanjuki. Omulamula ofunako ebikola nga bibiri, ofune ne kano ke bayita akazunzanjuki. Biyenge, bulungi nnyo mu mazzi, iwamuko ku mazzi ga mukoka ago. Oteekemu ne ku munnyo omutonotono. Beera ng'onaaba eddagala eri lisinga okubeera ery'omugaso eri erikuggyako. Linaabe, ng'olaamiriza. Lyamakulu nnyo, lino lye lisinga okubeera n'amakulu kuba lirikuggyako ebyo ebitali birungi. Oteekeddwa obinaaba era ng'olaamiriza ng'oyogera nti gano mazzi ga mukoka gankokooleko olutwe, gankokooleko ebisiraani, gankokooleko ebitali birungi, gankokooleko ebyo byonna ebiyinza okunnemesa mu lugendo lwange lwe ŋŋendako.
gankokoleko omudibo, gankokoleko obutagaliwa, gankokoleko ebyo byonna kazunza njuki abizunze ng'abizza gye byava. Kano kambula, kanyambuleko ebisirani, kanyambuleko olutwe, kanyambuleko obutagaliwa, kanyambuleko omudibo, kanyambuleko ebyo byonna ebiyinza okunnemesa mu lugendo lwange, kanyambuleko ebyo byonna ebitali birungi, kazunza njuki abizunze ng'abizza gye byava. Ogambe luno lukandwa, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi, lunkanduleko ebyo ebiyinza okunnemesa mu lugendo lwange, lunkanduleko ebisirani, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko omudibo, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi, kazunza njuki abizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo beera ng'olaamiriza ng'oyogera, bijja kuba bikuvaako ebyo ebitali birungi. Beera ng'obigobaganya ng'onaaba eddagala eryo eryambulula, kigenda kuba kikuyamba. Kati bw'omala okunaaba eddagala eryo eryambulula, oluvannyuma oteekeddwa okunaaba ku lino ery'emikisa, eritangaaza emikisa gyo. Lino linaabe kiro saawa nga nnya, saawa bbiri, beera ng'onaaba eddagala eryo singa w'ogenda oddinaabira abantu babeera baweddeyo. Oteekeddwa ddinaabira bweru bbalibbali w'ennyumba, kuba bino byo bawejjako ate olema ebbireka mu kinaabiro oba mu nnyumba, olina bbireka bweru. Era lino eryambula olina ddinaaba ng'oli siriyaasi, era olina okulaamiriza bulungi okusobola okubeera nga likola ekyo ky'oyagala likole. Kakati obudde bwe bukya ku makya, obudde bwe bukya saawa 11:12, beera ng'onaaba eddagala n'eritangaaza emikisa. Linaabe ku makya, eddagala olina okunaaba lye lino. Funa nabbugira, funa nabbugira, ofuna amata. Amata ago gabeere mata malungi nga gavudde mu te direct, gajja kukola bulungi nnyo amata ago. Ofune mukasa, akadde ako ke bayita mukasa. Ofune kayaayaana, ofune bombo, ofune olweza, ofune namirembe, ofune kutukumu, ofune akasekera akatayina magwa, akasekera akatayina magwa, ofune maviga mukulu, ofune eddagala eryo siringi lino tono nnyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, just ebikolo 10 eby'emikisa by'oba ofuna. Ebikolo 10 bino bijja kuba bikola, kuba biyamba ekyo ky'ogendako. Litegeke bulungi, teeka amazzi mu bbaafu, iwamuko ku mata, sobola okufuna ekitundu ky'ekikopo n'okiyiwamu, n'oteekamu n'eddagala lino lyonna lyonna n'oliyenga. Bw'omala oddiyenga, funawo odda onaabe, funawo odda, todda wali ewanaabidde, funa walala, obeere nga onaaba eddagala lino ery'emikisa ku makya. Era onaaba oyogera, ogamba kano kasekera, buli muntu yenna omulungi abeere ng'asekera, kano kasekera, buli muntu yenna omulungi abeere ng'ansekera, boosi wange abeere ng'ansekera, mukama wange abeere ng'ansekera, buli muntu yenna omulungi abeere ng'ansekera. Ogamba ono kayaayaana, njagala buli muntu yenna omulungi abeere ng'anjaayaanira, boosi wange abeere ng'anjaayaanira, bakasitoma bange babeere nga banjaayaanira. Bw'otyo ogambe nti ono nnamirembe, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe n'abantu bange, njagala mbeere n'emirembe buli wamu we ngenda okubeera. Bw'otyo beere ng'oyogera, bw'otyo beera ng'olaamiriza eddagala eryo, ligenda kuyamba okubeera ng'obeera n'emirembe, ligenda kuyamba okubeera n'emikisa. Otangaze emikisa gyo, kigenda kuba kikuyambira ddala bulungi nnyo nnyo nnyo. Ogenda kubeera n'emirembe gy'ogenda okubeera, ojja kutambula bulungi, ojja kutambula mirembe otuuke gy'olaga nga tofunye buzibu bwonna. Ekyo nkikubuulira. Ekikulu kya byonna mmwe abasaba eddagala eryo, naddala nga mugenda ku byeyo, mugenda mu ŋŋendo, mufube okulaba nga munaaba bunaaba eddagala eryo eribaggyako ebisiraani ebintuntu ebyo, wamu onaabe ne ku ddagala eryo ery'emikisa eritangaaza emikisa gyo. Omuntu yenna ateekeddwa okubeera n'emikisa. Kati n'olwekyo ekyo kye mulina okubeera nga mutunuulira, kye mulina okunoonya, mubeere nga munaaba ku ddagala, munoonye eddagala, munaabe ku ddagala. Kyekyokka kye nsobola okubabuulira mmwe, naawe abadde abuuza ekibuuzo ekyo, eryo ly'eddagala lye nsobola okubuulira ly'olina okunoonya obeere ng'onaabako. Kijja kuyamba okweggyako ebyo ebitali birungi ate ofune emikisa, kwegamba otambule bulungi nga teri kyonna kijja kukulemesa. Bwe kityo bwe kiri, kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ky'oyagala okumbuuza, nja kuba nkuddamu. WhatsApp namba yange eri 0 77 787 341 01, y'eyo WhatsApp namba yange.
mwabali kubeda kuchano ya feiti wachaiti chaiti YouTube chano ya feiti ya imbasawa mgeni maso na jie gatako chigenda kubachiri onji nyone chidala liking a video mbele bulungi mwelaba.